ebibi abantu byebakola ku nsi bisigala bibogerera, ebirungi bagenda nabyo. Naye ati busiramu muga nti omufu tayogerwako bibi kuba tajja kwerwanako. Bwe baali baziika Socrates, Proteus abagamba temukaabira Socrates, ye agenze amaze olubimbiro, naye mwekaabire mmwe abasigadde mu nsi etalimu Socrates. Kati mumina okwekaabira abasigadde mu nsi etalimu muzaata, abadde asobola okuvaayo nayogera abalabi basatu. Ye muzaata ye lolo yakoze eki? Agikoze. Baganda bagamba ti embwa enjizi ezaala enkolya. Embwa enjizi eyitatya ate ezaala nkolwa. Embwa enjizi ezaala enkolya. Enkolya. Lwe lubwabo oba olubeera awo. Lwinga bwe mbagambye nti abasajja ab'amaanyi, famire ez'amaanyi tebakyaliwo. Tubabuuza amu Stebboni. Stebboni ki? Akufuga yava ntungamu. Mutubuliyo Stebboni yafuze eggwanga lino n'alimalamu emyaka 3-5 ng'ate akyagenda mu maaso. Nga mpunzi kasirimu nnaddiini nnyo. Naye nga muga nti omugenzi omukama amulamuze Kisa, njagala okwebaza ennyo omukunganya wa Bukedde ebigambo byawandiise ku muzaata mu wiiki ekulembedde okufa kwe. Nange nensaba naye naye bw'abanga agenze omukunganya wa Bukedde akuba abantu n'aboonoona ba bugingo baani, Allah amulamuzanga bukambwe. Allah amulamuza obukambwe obusinga bw'era alamuziza abalala. Osanga abalala abaliddawo baliyiga ti empapula za muli teziriwo okwonoona abantu. Eyedduwa gy'omuwadde omukunganya wa Bukedde byasoose okukuba muzaata byayogera si byakola mu maka ge. Muzaata simuyisa sirimu muzaata. Naye okwebuuza oba baava mu mayumba ki? Nabuuzako omuntu munenganti naye owaabwe wakkulu byeri amalaalo oba tebafa babula bubuzi ba mu nyumba yammwe? Ffe ekitugalina okukola ebintu ebyo ayikana ataaka on political issues. But when it comes to marriage, constant marriage, you are not a part of you. No. These things will remain moving to him. Kari njaka namba bodi the situation hiri mkwanga. Nakubide Bobi Wine esimu na hata jikuwa hata ya badimulale nali na moku vido mbobo ya toge enda kayunga na yu moku bantume aboku lusegere inyo na hajikuwa hata ni muga nti mulowo bumana aloza nti Museveni yayagala okutta Bobi Wine wa mistake. Bobi Wine ali mu balabe. Njagala muteke muzindalo bakuulire bulungi. Bobi Wine bano balina bwe baagala omutta. Bani balina bo? Omanyi mmwe, you don't know. I'm writing a book. I'm writing by Saturday ajja kuba kafulumye. Nawandika akatabo Museveni How to Protect a tongue from his suicidal teeth. Abantu bakategeera. Nali ntegeezaki? Wali otegeezaki? Nti Museveni bantu be banyumba ye be bamulwanyisa. I'm a risk taker. Mirundi is a high risk taker. You kill me, you pay. You kill me, you pay. I'll be even more dangerous in the days. Buri mvunyu. Erisa sulirwa. Nzebisibitya namu ayimuvu firiri atongamba bindi mulamu nembazunza kakati Bobi Wine mbabulya I'm explaining how Bobi Wine came. Ba mafia bebali bataddewo kiza besiki era kiza besiki yet is not face any treatment that has been meted out on Bobi Wine. Nindako eyani eri severe eyono Haji Nasa Sebagala went to Mbarara to address an irregularity. His vehicle was subjected by live bullets. Besigye has never suffered this. Besigye ne wadduka n'ava mu ggwanga. Tewali faamu ya Besigye baagibaliramu miliyoni za dola 10 value yayo.
era agenda n'agamba musimanyi ebyettaka ebyettaka ggwe ettaka eriri ewuwe kasanga tewalijja bukiga nga olyetese n'oliyewaawo this was Buganda land bukookolo bugeyana tiwerandi grab like others kakati Besigye ne bwe yadduka n'agenda akola ekibiina kya RPA Besigye tebaalya ku faamu y'ente Equatoria yasigala ekola faamu ampero sesoni zonna zikola naye n'omwana olwajja bw'ati gala ne baziwera ebivvulu mwafuna sente This is what a government does. A government must cut off your supply lines. Uyavuwala. Yeah. Irakati. My minister was under house arrest. 20 people, or more than 20, have been interrogated by JAT. And their accounts have been frozen. This is what a state does. Okay, take it. How a state treats its enemy. They cannot allow you to operate petrol stations. Kakati government ya Uganda, whenever tasaze magezi, nti omuntu bamuwa mafuta okusinza kujalaga. Amafuta bagateka mbidomola kwa uchachi kutuocha. Inteji, katavazi. Naba kutegeja bulungi, mwanitamari. Yes. Uru kwenu kutabu. Hei. Chino chigambu chinene. Kakati Bobi Wine. Chino chinene. Tebamuleta angako kuangula kwa president. Bobi Wine baamuleta. Kukanga msebe ni muli lako senti. Ne okulaba nti abafuni ya babaka ba parliament. Nabagamba. I asked Kadaga not to dismiss Bobi Wine from parliament because Bobi Wine had violated all of the rules of a sitting MP. Nisaba Kadaga, bwanyiga anyege. But these are facts. But gundi, Bobi Wine, nagenda ne Haji Sebagala, una yali agala kwesimba mu Kampala. Latif, ne basisinkana Kadaga. Latif namugamba nti mama, nkoze ekyo namugamba nti no. Mwanyi na zimirundi ya ngambi. Mwanyi na zinarii njagaya. Umwana unu babamu jamu parliament wajia kutuocha. Boba sulani na kasero bako lachi. Mbulida. Yes. Bobi Wine ya gamba Kadaga. Mama kankobori. Tosora kungwa mu parliament. I'm representing a formidable force. Bobi Wine ya yugira. Ya yugira. Latifu ya liwo. Namu gamba. Tinamu ganzoba ya kulema. Nze president ya kula gilo ngobe mu parliament wango ba wagambo la nya yango ba amuri president ya formidable force my lord kufunia baba kapa parliament kada gana kwele simu na ngamba ti umwana chemufunye mu simu erere tali yeka awulo yu na ye mweka tamu mufu mabinu ndisimanyi ato kumanya abana wabasiru bagamba president nti handing over kukadaga babe yala abachi kubanda bagamba ti president watate kakukulonda aino kupasa speak a delegation led by entire pussy world of poetry ya meeting kakadaga nga neno jebali musabe ni wataka uyeza nabu wakadaga na wejebali ningamba kakadaga nti entire pussy alidinze delegation ye uo mbalaba kufidi so Bobi Wine tajanga ko kakati Bobi Wine we yajja umusaja akugamba Uganda is a income pumps. When I sponsored Bobi Wine, I thought that by announcing his presidential bid, Ugandans would just laugh. Chovolaba, ti oligino ono, besi yevamu masente. Besi yevamu masente, na avamu. Besi yetayavamu nga yeya garide. Besi ye was being financed by the mafia gang. Mafia ganga ne mumma sent. I knew. Mbauli yanga vogera. Mbalaba. Besi yinashi vamu. Nabalita Bobi Wine. Kakati Bobi Wine kisubi chachata manyi. Waliwe yero ndeda kubusika. Habye buli wamu. Mbu sent ajagula. Haba kaba parlamenti. Ajagula bano. Ajagula bano. Kakati tumukunde na ayingiramu. Tumukunde yabate gira. These people have brought Bobi Wine. Not because of his presidential credentials. Bamulese. Okumulira musente kumusebeni which they did. Nababuza. T
tiruachi ba kusasira ba mayinja bemugula yo segwange sigale koko limatesa lwako mutwe lwachi mujja ko byoya. The intention was nti ba mukula mukula, let me tell you mukula, I'm going to sweep you naked before the president. Njagala mukula meeting joli mwesawe eno de chikaze mwako okerera mbalaba mvudde wange kamulaba mukule group meeting wabadde mungi bany kakati njokola president raite mukula ategero obufursa bwa mukula mukula jipe buli kwa ulira avuma Bobi Wine wa ba mafia goruza ba mvuma mba did gweto yino kwantu nokamu mukulu uli wa senior for drop out a pilot license like you are extra tuchita mushi exaggerated taxi driver mukulu is a taxi driver atokufuga nyenye baka nti diguli eno neno neno mukulu wa senior fu hauba diguli zenkumba nguta ukita ati kubulira nti bulikola bavuma Bobi Wine nti ya pusi bani ba mafia ba muleta mbu ba muvume aleme kufuna chi nzeneba kanti abangi toyinza kugamba no gamba nti a mukati wagendo kule omusajjo nti ndaba bamwogera ko nti batulete yaka ala bwa muyamba ne yake ekironga mukati wa yasuteyo doti gambo politics te bamugambiranga ko hey fetwa ine enkola nga abalalu abana abali stable ku somero baba kuita kitawo jja mutawo nogula mu muntu naye ikutumunde undi yango gendo dwete kitawo kwandi collect wa pale tuwaba gulanga okwakamba umusajja najja nenga tagenda kukuba naye omusajja yakambu wala nenyono nisho sente zangu nenyunda galamira mboko nkaga omwana naga that is not my daddy nayo nga kambu wa Yesu anta atenga ya muguze mboko nkaga yes kakati baleta Bobi Wine ngatazi wa kuvuma mbo baba tadde wate ba muvume ndi abantu bamugiri bage ndokulanga Bobi Wine yakoledde kakati babu Wine bana basajja mutemba sobola uno musajja chovola banyigira ba dereva abo timoto kaya ngira ibula linyizo kuwa sobutu nabagamba ti mafia bwebe ne ekole ekintu etandikira wala mafia ireke Python. Kakati bani bajja pakuganda Bobi Wine tugenda mutemula but who takes the blame? Government. Nibaganti muhozi atuitinga amwewerera akola ki ngendo kitegero oluvanyuma nga si muhozi somebody is this ngani to prepare nti ono baba muta kigwawa last week nabagamba Museveni does not believe in political assassinations. Museveni just gives you a political rope and you hang yourself. Seven that. Nekayira banyarwanda bibamuta. Yali abayitiridde kabanyarwanda bave mu Uganda banyarwanda bali mu majina abako ne bamukona. Kayira banyarwanda. Bamukona omutwe. Ngatabafa kutabafa akaba abali ku luwonzi. Kuva mu kinana. Era bakayira abo badda ne bagamba tabanyarwanda bave mu majje. Lweje mapudeze namujja namufula dereva. Yes. Kati wabaja mchinana, bacha ateka kagenda wabu kaira na damu kubatabala. Bale sasekite nini biru. Simanyi basi wegende Rwanda, egende jude, manye egende jude, edanga kalu bichi, na mabakone pa mkona. Museveni does not, ila yako kama. Even when we are in the bush, we are incited to kill muwanga, to kill you, but na ilo utalu utumenyirachi. Lwekite tuta muwanga nunaga no. Museveni said, we are targeting military installation. Yakwata ngaba abasirikale abo abobote ne babayisa bulungi n'abata ne babuulira bali ti eri tewali Museveni abo bonna basajja batinyefunza baani baani. Museveni does not believe why if you kill somebody it sparks teri yali asse muntu mu politics n'abeerawo no kakati bana abasajja bebagala okutta Bobi Wine era bali bamutidde kayo omanyi nti abasajja bakwata kabaka bamutwale Kayunga nambooze mwabave mukana mugende mubere angwe wantone abave gindi Masaka muyimirire mpi mu strategic places nga baguze space ku buli radio omutanda bamutide bunyala omutanda bayike mu kibuga you risk the kabaka
Bukenya zina mwonya. Bukenya wa mkua tadeba msiba. Imani kemi. Nchogera buli njondi. Olea nizu chila banga. Nti. Bukenya wali basazeo. Bafuno umwana. Atwali ya bukenya mmele. Bumwese nti. Bukenya bamuti ya mkumera bakwa tomu. Na mbakuisi ya mchibuka kwa seven ya hakuli. Bano siba antu. When they want to get money and power. Atu protect. And they are very inward looking. Very selfish. Kana kakundi tetuwe ranga. Kana ku. Naba nubite vata kumuntu. Awagira amini. Niba na wagira msebili bamukuba. This were bodyguards of Satan. Niba jema na abateka kumusi na abasebila ku. Njagala kunda wali katunanyo. Kuchoga ambienti. Banabali na hii. Bibagala. Oli ya nizu chila bangu giza. No. Andi nkugambi. Nkuboli. Andi nkugambi. Ti the boy was not brought for power. Habe wakudeko. Kakati nga ye, my intelligence, nabagamba, tinze banyi reverse psychology. Bobby Wine, banu wadu nye baba kaba sente, tuwe nye kubba sente, mu education bilioni lukaka mwa atano. Nabagambi enti wadende mwogezi murungi nyo, ne ye chichira kanchikuba antia. Nti TV tazili waneredi kubba sente mwazibwa, nti mwisema wa baba kaba mwa parliament. Nabagambi, tinze Bobby Wine mumutunuri. Wachima enti Bobby Wine uliwala kati bako watu ya gas. Baina saidi kisiririas. Walabake wanangabiru wanga bakubati ya gas. Walabake wa saidi ya bomba wanga bakubati ya gas. Bulirola wanga bakubye Bobby Wine tia gas. Wabera wo owa people power. Aba people power chinana kuchikumi bondaba wa mafia amesi imbi yeo. I'm telling you. 80% of people power MPs and district chair persons are sponsored by mafias. Baba leti ya deep block. Ila baba yogede kumawo ni baseka. Nibaka chovola manti media yawe. Si ya Museveni. If you are Mao contesting the presidency and your deputy crosses, do you have the moral solidity to continue? Kumanga kumiyo. Yes, na yu uliaba chogera. Uliaba kedda chogera. Uliaba singa abadde kigongonga ya saze diro. Na agende.